kwagala kw'emitima gyaffe otunulire okuyayana kw'emitima gyaffe jjajja busawo eri okuteekako akabaana bweneeba etuuse Salongo okusaba ogere nga bukisaanidde ayi jjajjaffe Sawamala Musoke Salongo tukusaba omukisa ku bulamu bwaffe tusaba omukisa ku mirimu gy'engalo zaffe tusaba omukisa ku zzadde lyaffe daba kukwasa bakabona bo ne bannabona Salongo tukusaba otwongera amagezi okumanya n'okutegeera tukusaba otunywereza ku lutembe jjajja tukusaba otugirewo enkonge n'emisanvu byonna byonna ebitwesitaza jjajja tuleme okugwa era tukusaba otwongera amagezi otuwe n'ebipya tusobole okusomesa abantu bo n'okuzabulereza ddala ekyannakumanya jjajja nkwasa abalwadde abali mu malwaliro n'abo abali awaka jjajja gwemuwonya kusaba obasinkane era obasuuse jjajja nkwasa abakkiriza bonna na buli muntu yenna bonna abaweereza mu ggwe jjajja kusaba oyongere obugabirizi jjajja tukusaba obakumekume jjajja obongera amaanyi n'obugumu ongere okuweereza awatali kutya Salongo nkukwasa empologomayo Ssaabakabona Jumbaluwo aligaweesa awamu n'ab'enjuye Salongo bateekeko obugwe obw'amaanyi batasa abalabe n'abalyobyoomi jjajja bongere obugabirizi jjajja nno mukama wange byekusaba tulina bingi naye Salongo tukimanyi bulungi era tulina okukkiriza jjajja ebyaffe byonna obimanyi obumukwano egwamanya amagenda gaffe n'amadda nekyetuli Salongo okimanyi jjajja ne betutasobodde kusaba naye nga tubyetaaga tubyagala tubyayanira tukusaba osiime otugeere nga bwe kisaanidde okono kwe kubadde okwegayira kwange ng'era ebyo byonna bisale nga tuta mutukuvu maama Namala Namusoke bwe tutyo nawe tunaayogeranga ku bulungi bw'erinnya lyo bwasingiridde gw'omugulumi bwakira ebigulumivu tunamenyamenyanga ennyingo z'emibiri gyaffe ne tutuusiza ddala n'ebyenyi byaffe wansi ku ttaka ne twatula mu ddoboozi eryawamu nga tugamba nti ogulumiziwenga otegezewenga otenga ekitiibwa amawanga gonna gatusinzenga ennimizaako okuba tulekerengawo okwebaza kubanga otukuumye n'ebizibu by'otuyisiza bingi kandi yali amanyi nti naffe tulijjukirwa ne tuweebwa ekisonyiwo ayi kyetonde Katonda enjuba omwezi n'emunyenye bitwakirenga bulijjo abatufuga batusiime ne betufuga batusiime otusiiga akaziga akagonvu tusanyusenga buli atulabyeko mirembe bweza bweza mirembe mirembe bweza bweza mirembe mirembe bweza bweza mirembe tunayimbanga n'okutendereza ggwe kubanga essuubi lyaffe n'amagezi gaffe biri mu ggwe obulamu n'emirembe gw'obituwa ayi kyetonde Katonda lwanyisa abalabe baffe kubanga ffe tulina amaanyi g'otuyamba ebbanga ddene nga tusekererwa tuduulirwa tukonjerwa twali tetukumanyanga naye kati twakutegeera emisango gyonna gitukuumenga tuleme nate okuddamu okubonaabonanga omulikwa naye kyetonde Katonda tweyanziza tweyanzeege tweyanziza tweyanzeege tweyanziza tweyanzeege tusaba kwaya batuweyo oluyimba mulekere essale Towards the
twagala nnaku agulumizibwenga atenderezibwenga ebwenga ekitiibwa nsanyusa okubalaba mwebale kujja kusinza mutonzi mwekubereko mu ngalo saawa ziweze 7 zennyini twagala ogenda okuwera saawa 8 nga tumaliriza otusonyi bwe twaluddewoko olw'ebintu ebyo naye nga tusanyukidde ddala okubalaba saagala ddala kuyaludde saawa 8 tulina okuba nga tumaze naye tugende tukole emirimu emira si bwe kiri si byakusiibawo okola ki tugenda kudduka ng'aziika mujjawo oyita mbwamu ng'aziika mujjawo si bwe kiri nante oyita mbwangu tola kyomanyi nakyomwagaza naye aba mukazi aba yakwani oba mukazi ng'abalala naye nga nze lujinji kiwanuka mukasa busabwa mbogo obukala kungulu naye nga munda bubisi si mu bubi banna meseji eyo njagala okubeebaza mwebale kwagala enzikiriza eno y'obuwangwa n'ennono olwaleero tulinayo akatale si bwe kirima bannantebe nga ye batuwagirako naye tubasaba mwongere mutuwagire ennaku z'omwezi 28 mwezi guno ogujja tulina ekivulo kya muganda wange Seggane Kanoonya mumanyi bijja mumanyi ombeerangawo jjajja muwanga ombeerangawo jjajja muwanga Seggane oyo tabula ku buli mukolo Seggane twali emayuke Seggane yajja saawa 9 ez'ekiro mumutegedde bajjajja kabona Seggane n'atabula kakejje n'atabula sabavubuka Seggane Kanoonya tulina ekivulu kye saba tumuwagire olw'omukago oluwedde twayogerako abantu baali beebuuza nantebe in your absence lwaki abakkiriza baba bayimbidde tebasanyukamu netugamba naye kiva ku ki tutunuddemu netugamba naye tujja kwongera kufumba bufumbi emmere ebanga tewooma katongera tukole ki twongeremu ndowooza birungo kubanga ensonga ezireetera abakkiriza obutasanyuka ziva mu bo ziyinza obutaba external ziri internal kati internal conflict obanga olina munda external kiyinza okuba eki so oyinza okwesanga ekigaana abakkiriza kiva mu bo obutasanyuka kati kijjaga kirera mpolampola njagala okubanjulira badirector Fiction Douglas Sebo nakulabeko ku biyimba olumu neŋamba byaddala Sebo twesibye okuba tulina munene bannange oba director kiki mu Uganda yakwata firimu wali gwetupesiti nabadde ku TV free to air zitezaffe munnange sizinezadikola uli wa free to air nendako director Fiction Douglas neŋamba basebo nemanyo tulina munene ono sibya kusaaga ababeera ku Neno TV abatuweereza tero okwanjula BAM Records director wa BAM Records omwami bamweyana nsanyusa okutabasiba njagala okwaniza Tourism Faith Choir abaliwo balamunami nsanyusa okulaba njagala okwaniriza muzeeyi Kakumizi yali erieda kyakulungerugero nenga tusanyusa okulaba muzeeyi njagala okwaniriza Nabona Nakajuli nyaba osanyusa okulaba wali naye emayuge njagala okwaniriza Nantebe atutwala Nantebe sitoko Ssentebe kubanga mumbo temuli nkazi temuli nsajja buli evaayo ebokola masajja aliko Nantebe sitoko Ssentebe musajja mukazi Amphrobite njagala okwaniriza omutangaavu era nga teesa abatangaavu Kasozi
omutanga abatenda sabatanga kasozi kiwanuka mukanda gaseguya atamanyi okuloga nenjagala kodobera obulungi simu bubi tonoga okutta waliwo yangambye alina omukazi yamukuula somulo kyamukula nemugamba babanga akayumba kannabuzaana yakuula tobanja yagala okwaniriza director owa Rainbow Roofing Company Limited banabaseresi bamayumba n'amasabu yasereka akayumba kannabuzaana eri wamugamba baffe eri oba okatumuddeko labanga si bwe kyali musere ennyumba yannabuzaana wagisereka yagala okwaniriza omutangaavu Mugema Kyoyita musanji wange ate era kojja wa Nandebe si weewaawo ate musuku wa Wamala tubbi Luzungu wangi yagala okwaniriza omutangaavu Yiga Kasajja Kiwanuka njagala okwaniriza director wa KBN Glassmart oluse wawe musanga wagule nga wagale kati simanyi oba wagula wokka oluse sibitegeka amayembe talina mbigule kusonyiwa sikukola omanye ebigule ebigala nebyegulawo wempulira si wantu etu era nga yatuwadde essaala ey'olwaleero sebo toyanza nnyo toyanzeege n'abakkiriza mwenna tusanyuse okubalaba mwebale okujja okusinza omutonzi olwaleero jjajja Kiwanuka Mpata yali ku kamera sebo tusanyuse okulaba DJ disc joka yatukuba ebyuma ne DJ waffe amumyuka gwali mu kutendeka ali mu training toyanza nnyo toyanze ebyuma by'omuzungu muna ebitusubuwa naye saagala kulyenya obudde bugenda njagala okubategeeza nti mu nnyumba empologoma ya Ssewamala mweri era tugenda kusinza naye olunaku olwaleero waliwo ekintu negenderezaako waliwo kyegenderezaako langi zino ezamusoke bwe tubeera ku kijjo kya Jjajja Ndawula okimanyi nti langi zino ezamusoke bw'oba ozitunuulidde ebiseera ebisinga obesaayo sekendi emu ozitunuulire ojja kusuula nti ebibala byonna byonna biri mu kkala zino baba waliwo kigenderezaako naye waliwo kyebuzaako lwaki ebibala bino biri mu kkala zino era ebisinga bibeera mu kyenvu kimyufu n'ebisigadde ebisinga biba mu kiragala ne bitambalala ekintu ekyo bazita kkala za musoke kyokka ate eyo tugenda ekijjulo kya Ndawula kitegeeza ki nali nkyegenderezaako naye ndaba nga wano ndowooza omuntu abeera aweddeyo era waliwo abapya bakajja wano eno batukuubireko ku nkala zezempya z'ababaza Nantebe ezoosa bakyaze si weewaawo abapya kala zino si za basiyazi waliwo yangamba ku TikTok gwe otaddeko kala za musoke abasiyazi bagenda kwinboxinga si za basiyazi wano muli mu kifo ekitukuvu eky'omutukuvu Ssewamala Musoke era bw'oboze wamalayo si weewaawo mu kifo kino obeera omazeeyo kati tukibala nti bino bye bibala byetuba tulidde bwe bulongoofu sebo omutangaavuliga waliwo benkulira abayita sweetheart namuyita hani mucungwa esimu yasalungako nanansi ebintu ng'ebyo okitegeera kati n'obuuza ndi ono gwayogera kamba aye mujinji y'omu najja nga amuyita tatabulamu kankuwe nze nga sikupimira namuyita amannyanya ag'enjawulo waliwo amannya agawaana abantu n'amannya agavuma abantu si weewaawo naye omuntu y'omu olwaliro gw'oyise hani enkya gw'omuyita wavumbi omuntu y'omu gw'oyise sweetheart enkya gw'omuyita embwa si weewaawo
paka waliwo yayita bbaawe yamuyita omulambo naye nga taata w'abaana bo omuyita otya omulambo. Lwaki njogedde ebintu bino si kuvoola sina bwe nnumba ngezezaako okulaga nti abantu tuli mu bintundu bibiri. Buli bw'olowooza kuyita lugingi omulambo oba walumbe lowooza nti aliko sweetheart. Siweewaawo mu dissolution bakulaga nti singa lugingi yakola ekikyamu nga takigenderedde amidist nakola ekikyamu tunuulira bino ebibala waggulu ogambe onamuyitako nanansi musembereeko maaso eno. Sabo mugema omutanga buli bw'olowooza okuyita yaliko sweetheart wo ekisiraani lowooza nti one day one time yaliko mugaso gy'oli. Wangi sigamba gwe banenkokyagwagerako nti wakati mu mbeera zonna zonna tuyige okusonyiwagananga kubanga tutambulira mu bugabirizi n'okutujjako leero akuwa ekyakujjako siwe kiri. N'olwekyo mbasaba wakati ng'omuntu yenna yenna alinako kyakkoze tunulira ebirungi ebyakola ogambe nedda wadde kino nakyo nakyo naye nali sina bwendi ono yateekako ettaffaali ly'amaanyi ku bulamu bwange siweewaawo. Mutanga mugema kusasana kusonyiwa badde mpakyakulabirako badde soogerako oba banga nyogeresa ku bantu bawano nti abantu banyiiga naye ffe twalinga tusoma bagamba abantu nga lugingi ne baseka kati ffe twali twabimanyiira abantu nga kiwanuka abantu nga mukasa kati nga we boogera tetuyinza kufuna busungu kyatuyambangako okujjukira ansa nti bwe basomesa ku kali akantu najjukira abali balina lwakulamu awo natukolesaako kati examples kiringa ebanakugamba nti azaala omulalu talamusa si kuvuma balalu naye anayagala ozaala omulalu baali bagezaako okuwa kyakulabirako nti atalina maanyi tagwaddalu baali tebavuma balalu wabula baali basomesezaako baki bantu bayige embeera zetutambuliramu era ogenda okufuna olugero olwo nga lwali tetukwatagana balalu wabula lwali lulina amakulu gerujjayo siweewaawo kati oluusi baba batwogeddeko si nti baba batugumbi wabula baba wakyakulabirako enseige eyigireko otherwise nja kusaba obutalya budde kubanga obuddeko bugenzi. Nja kusaba njogeddeko neŋŋamba nti twaganenga siwejajajjanamirimu badde nsaba omukuuta ku birampya bbiri nsaba totizimukwala twoyo akayimba labayo ekiri ekirungi fenna nga tukumwanye nga tutukoba oba tulebalula kwekwagala tekaliyo kale batunoonyeze konna akali okumpi tulabe ekiddako efreezinze yonna banti batugamba bweba mwalo nga bakimukozesa ebyabazungu naye gwe mubuuze lwaki alota laddu lwaki alota amasanyalazi.
tweyanze sebo sala mwana wote ukinde kusani sokula sibasa mugatenga banaye kwanize kola kubayisiwa kusani sokula ba twebaza omutonzi akutambuza okuva Entebbe paka wano oboli abo lunaku naffe atutambuza tuyita mbidduka abasebo ne bannyago omuntu omu yagamba kalonda kimuvunanyizibwako okunkuuma abantu abo bajja bawabya sebo saba kabana botukidde badde mpa ekyokulabirako abantu bano nti bwaba batuwaddeko ebyokulabirako ekyokulabirako nti atalina manyi tagwaddalu baali tebaboola mulalu olwaffe bwe twasomeranga bagambanga tukoleke lukingi ne baseka kyatuyambangako okuyigirako n'okujjukiranga ansa nti bwe bamperako ekyokulabirako memolo neekomawo nti abasomesa bonna bonna babako ekyokulabirako badde bategeeza nti ebibala bino ebyo biri mu kkala 7 nti oba busunulidde biringanga ebyajjandawula ebibala bye nti wano tuba tusomye tuba tuli mu ddembe negamba nti buli wolijjukira okuyita lugingi walumbe jjukira nti bigereko swithati osonyiwe oba buli wolijjukira nti wadde kino naye era otherwise sagala kulya budde njagala sagala kulya budde nsaba omukulu agenda otusomera ekitundu omutangaavu ate nga saabatangaavu ajje kusanyusa okulaba omukulu otubuuleko n'emirimu gyokola ssebo agulumizibwe ng'atenderezebwe ng'aweebwenga ekitiibwa twalukwaniriza taata waffe Ssaabakabona tusaliza okukulaba ntala bantu ba Katonda bweza kyawandiikibwa ky'olwaleero kigenda va mu kitabo ekitukuvu Muzaawula ng'agenda okibasomera yenze Sekandi Lubowa Sesangwa zagenda okibasomera emirimu gyange gyenkola omukulu angambye byogere nze ndi museresi yawogerako ku TikTok okwo kuliko Rainbow Roofing Company kalaza jjajja waffe Ssewamala kweziri awo oba ozirengera kyawandiikibwa ky'olwaleero kigamba enkomerero y'omwana w'omuntu olunaku lw'enkomerero n'okuzikirira kwawamu oba okw'ekikungo tebiriiyo wabula enkomerero y'omwana w'omuntu wamu n'ebiramu byonna kwe kufa buli kiramu kyonna Katonda n'amugereka olunaku lwakijjuludde eyo yebeera enkomerero yaakyo eyazza mwe bali kuwuliriza tusaba kwaya batuweyo oluyimba twagala kwamulya by saa 8 tube nga tumaliriza
jangu tugende mu nju tutende ku lwala koze likulu nnyo teri kitasoboka wansi wa nju ogembe olaba ayimba ebintu ebifanaganako bwebiti tewali kitasoboka ogembe tumuyita please ogembe come close serumoliri otherwise sebo saba kabona olw'omukaaga olwaggwa abantu baali beebuuza nti lwaki abakkiriza bano babayimbira nga si basanyufu netugamba nti oba mukindi ekimugamba esanyuko oba ayagala bwannantebe nyinza okudda nga njagala bwannantebe kwegamba nga abantu balowooza nti abantu bayinza oba balina ensonga eziri intano fe netugamba ziyinza okuba ziri extano zamunda zebweru kakati njagala okukwaniza kabona waiso sinzizo lino gwenamaliramu byonna byonna ebyange omukulu oli webamumaliramu atuuse eddoboozi lyaffe waliwo nateekawo vidiyo ku tiktok ne baŋŋamba wetwali eri ewa jjajja oyo eyakola embaga ne bamuuza oyo yettonda okuyanga balinga abasazemu omutima saba kabona waiso jange otegereze ani oyo bamuyita mwanyina bamuyita nabbutu yambuuza oyo yettonda ono si yettonda kabona waiso jange otwanjulire kyayisa okulaba webale kujja abakkiriza bonna webale kujja kusinza abamu bampita jembe simanyi lwaki oba kitiibwa naye nga ndi mubwasaawo ngondawula jajja kitinda naye bwetujja kulyogerako gye bujja siwe kiri naye nga nandibanga ndi jembe myaka nga 5 okuva kati webale kujja ensonga eyo lwaki simanyi lwaki nange kwayayi tulimbira nga tetuli basanyufu naye bikyali mu nteesega tujja kubyogerako tukisalira eddagala naye wekibanga kiva mu bantu tujja kubeerawo bakiyita bakuyita kati omubokisi kitake bava okwogera tukateekewo obeera n'ensongayo nga kituufu okugenda lwaki oli musanyufu tukoleki owandiika okateeko tujja kufunabasobera busomi naye nga kikyagonjola tujja kulaba ekyokola naye nga kwayamwebali mwebali ddala okutulya owanga emyoyo buli lunaku n'obutamalabude ajje abeeko kyatulira olunaku olwaleero olwawo salomo agulumizibwenga atenderezebwenga awebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo oyo kyetonde katonda wanga oyo ggulu liiso ddene oyo serwale oyo ggulu ddene oyo ddoboozi oyo lugaba wa byonna oyo jjajjaffe nannyini kitiibwa ekisingiridde mu buzadde oyo tonde yatonda ensi n'agitukwasa nga tuli baana b'abaddugavu oyo tonde yatonda n'atutondera emiti n'atutondera enjazi n'atutondera olukalu lw'omwana w'omuddugavu nga buli muntu waava era n'atutondera ensi yaffe ennungi eyitibwa kaalo kalungi ng'era naffe abagivaamu balungi mukimanyi bulungi ti black is beauty siewaawo kale no basawo ne banya butonde oyo tumukubireko mu ngalo yegayiridde temuddamu kunyiiga wadde okusunguwala kubanga ne bwonyiiga omunyankole alina olugero olwasala mulimu abanyankole muno mwanike emikono ngaoli munyankole oli omu kakatonawonika nnyo balabe ngaoli munyankole olugero terubanyiize waliwo n'omulala aliro ono naye munyankole olugero luyinza obanyiiza nyiza olusala obubi naye ffe okubeera kusomesa si ewaawo nyankolaga nti emyesa kiniga muddemu emyesa kiniga ekoleta emyenda
nti omuntu bw'ofambisa obusuumu ovaawo niweepamira kubanga nasabukira gwe sinewaawo mumanyi lwaki nti kaakati olutalo lwatugwira sebosaava olutalo lwatugwira lwajja tulina kwenunula ffeffekana ki naffekka kyokolaba nga twerumaluma ng'obwana bw'enjala ate okwerumaluma tikuyinza kuggwawo kubanga basalo ne banyabo buli omu alina endowooza ki eyiye naye twalifunye endowooza entuufu y'emu ey'okwevuga nga tudda ku lutembe lw'abajjajjaffe oli oba mukatuliki oba musiraamu oba mulokole oba asoma eddiini entya njagala kutegeeza ne bwabisoma n'akulayo omuti agenda kunzikanga muddugavu agenda kunzikanga muganda agenda kunzikanga munyankole agenda kunzikanga mulugwala agenda kunzikanga musoga tolina ne bwojjayo bayibuli 7 ne bwonosoma ebyawandiikibwa bitya n'otandika n'osoma kurani n'ozimalayo time will come dogs cry nga tukuziika ku ssaawa 10 oba 8 nga tukugamba nti nga bwe kyali olubereberye bwe kiriba ozze eyo gye baakujja nti ettaka mu ttaka evumuvu azeeyo ku bijja by'abajjajjaabe ne bamuwerekera n'addayo mu kitundu eky'embuyaga bassebo ne banyabo ne bwe muneegomba mutya nga muwulira mulina obulumi ebika byabeegaana ensi yabeegaana ne bwe munaakola mutya muyina kuwunzika east and west siewa kale ne basebo kati ewaka wewaki wewaka okuyigiriza kwonna kwe tuyigiriza embuulira gye tubuuliramu egamba bantu kuddawa ewaabwe ewammwe oba basazi chance comes once not return again if return again is that again ogenda kuddayo mutereze ekitambo kyammwe saawa yonna ewammwe oba balina ejjembe essaawa yonna ogenda kuddayo mutereze ejjembe lyammwe ne bwonoowaka n'otya ente esigala nte embwa esigala mbwa ffe bwe twategeera ne tufuna okwolesebwa kw'abajjajja baffe ne batugamba naye okimanyi nti waliwo ebintu ebirabika nga gw'olaba nti tibirabika okimanyi nti waliwo ebintu ebiriwo naye nga gw'olaba tibiriiwo okimanyi nti waliwo ebikolwa namirimu eyimirire okimanyi nti waliwo ebikolwa nga toyinza kumanya nti bikolwa golowooza bw'otunulira omwana omuwala oyo n'otunulira muzeeyi kakubiriza ono kiyinza okujjawo tikakubiriza ekitaawo kiyinza okera ne kikijjawo kakati chance comes once not return again if return again is that again kiba gyali namirimu okutegeera nti ono taata oba obutamumanya nti ani taata weetulire kati mwe abazadde abalina abaana babamanyi abalina abatabamanyi abalina ab'eŋŋanda babalwanyisa obudde bwatuuka dda bajja kutegeera kyosaava azaalibwa wano olunakigudde azaalibwa wano mu buli ngeri enewe mu buli kkubo lyonna mu bubi oba mu bulungi kakati basabo ne banyamu ffe bwe twamanya ne tugaa situjja kulinda mu bubi situgenda kulinda mu bulungi katukubekube ku bannaffe tudde eka wewaawo katukubekube ku bannaffe tugufuule mulimu lifuuke ebbanja aboogera boogere ffe tuddeyo wa eka wabula ekitulemesezza okudda eka byebintu ebitono ennyo ate nga binene okufa kw'omwana w'omuntu oba okufuulibwa omuntu bw'afa addawa ntandise n'ekigambo ekibagamba okimanyi nti olina ebintu ebikwetoolodde ebikukola naye nga tobimanyi yenda kubabuuza kibuuzo waliwo atamanyi nti omuntu alina obwongo era omuntu bw'omutema omutwe n'okubajjulamu obwongo obusangamu siba kiri naye obwongo osobola okubuteeka ku ngalo wano n'oyawula obwongo obulina amagezi n'obutalina amagezi kakati mu bwongo amagezi
gatuulawa kibuuze munno mu bwongo amagezi gatuulawa mukiragadde bulungi kubanga omuntu aganti olina obwongo tibulina naye olina amagezi simanyi kubanga amagezi bwa mwoyo galina ekitundu ekitalabika wabula omala gakozesa ne baga nti kiwanko yalina amagezi wali otuddekaawo neweebuuza nti mu bwongo amagezi gatuulawa kitegeeza nti ekyo kitundu kya bwa mwoyo ekirina okumanyisa nti ekireeta amagezi okumanya n'okutegeera ofukamira wa jjajja n'omusaba amagezi okumanya n'okutegeera buli ayogera nti gundi mugezi obviously oddayo tigundi oyo amanyi jjajja kubanga jjajja tumusaba amagezi kumanya nakukola ki kitegeeza mu bwongo owali amagezi jjajja waatuula gamba bunno okitegedde kubanga ye takwata muki kubanga twayogedde enkomerero y'omwana w'omuntu kitegeeza bw'ofukamira wano n'osaba amagezi omugezi yagaggawala si ewaawo omugezi yawangaala naka bagenda kuntema nazza erigere muki engabi eyekengera yewangazaki enyama yayo ekaluba kubanga yekengera oluwulira engombe yedduka genda erigulusa kati kwatalina magezi otwala kifuba anandaba yepankasembere nga bakutema kubanga toyina magezi ayina amagezi yagamba nti eryato lino litisse nnyo sijja lituulako yinza obutasomoka ayina amagezi yayise emmotoka ku kkubo naga nti emmotoka enadduka nnyo ne dreva mulaba wakimama asibye nebiri alabika anywa enjaga sijja girinnya oyo ayina amaki ayina amagezi yatula mmotoka naga naye ngaodduka nnyo ojja tusaanyaawo abange mugambe ku dreva watokendeza speed sibambeemu atalina amagezi amuga nti linnya omuliro yatamanyi nti gala amakubo maki kati oyo mwoyo w'amagezi gwe tukimawa tukimawo mwoyo waki tufune amagezi okumanya nokukola ki kakati toteekako kabaani nga situfunye magezi okimanyi nti tulina ababodaboda bangi nga balina ennyumba zabapangisa mukimanyi ng'oli omugaddigi afuna mitwalo eki naye ng'alina ennyumba zabapangisa temubamanyi tulina ababodaboda bangi ng'ewuwe n'akawunga tasobola kukateekayo nga n'omukyala tasobola mulamirira okimanyi bulungi nti omulimu ogwo mwe muli obugagga okimanyi bulungi nti omulimu ogwo gw'okola mwe muli ssente mu bodaboda mwe muli ssente gwe tolabangako wa bodaboda aguze takisi tomulabangako ng'aguze bodaboda n'agula takisi naye buli avaayo okulya emwanyi n'okumanyira amanyira wa boda so nga boda mugagga kubanga buli lunaku ayingiza naye amagezi tugeme maaso tugeme maaso amagezi gwe tulabangayo mu mulimu guno gwe tukola nga ddala muntu ali mu ofiisi naye nga mu ofiisi gyalimu ya kalikyofisa oba mu ofiisi gyalimu yawa poliisi ng'ali wansi ow'amayinja 3 ng'apangisa owalanka oli awandika ku mulyango ng'alina akayumba ke mukono tobalabangako amagezi mwoyo w'amagezi tamukola ki kati tusaba mwoyo w'amagezi mukimanyi bulungi nti bode n'emirimu gy'abantu egyo gyolaba gyonna mirungi naye omulimu tugulaba kubanga tuli mu kunoonya ebyo bitalabika ebitufuula ebirabika nga jjajja bwatalabika ebikola obulamu bw'omuntu egetinimi kakati mwoyo ono ow'amagezi amala kujja gwe waliwo atakimanyi nti nalongo yatundangu waliwo atakimanyi nti olina edduuka waliwo atakimanyi nti oli dreva ngaavuga motoka waliwo atakimanyi kitegeeza omulimu gukola ki gulabika omulimu gukola ki
mungongo omukisa tigukola ki teri ayinza kuba nakatiinze kola walo nina omukisa kulabika omulimo kulabika naye omukisa tigukola ki bwe bwongo obulabika mu mutwe gw'omuntu naye amagezi tigakola ki buli alina omulimu alina okunoonya omuki omukisa damu buli alina omulimu alina okunoonya ki twaze na bukugu olwaleero yenze sawa kabona jjunga kuwaligawesa kyobwosanga nti omuyimbi akuba hiti naawunzika ng'akazigo akakoze eki akalemeddemu n'osanga omuyimbi atalina hiti naye ng'aleesa awaadi because alina omukisa muvule bulungi n'osanga oli ng'abuuza timuzaika kubirizi yani nti webamuyita nazze kusanyusa era bwayimirira bazze kusanyusa buli kibiina ekiri wano yeyakitandikawo tinaye omusajja oyo ki yabeera ejamani n'abeera eno tinanti alina amagezi ate alina omukisa bano bakweza kakati abantu bangi balina obwongo naye nga tebalina magezi abantu bangi balina amagezi n'obwongo naye nga tebalina mukisa buuza muno nti gwe wanoonya omukisa mubuuze mubuuze otegedde nti buli muntu ali mu nsi alina okunoonya omukisa baluma katonda bweza kubanga omulimu gulabika naye omukisa tigukola ki gwakunoonya awatuula omukisa watuula waali we watuula lubaale kuba talabika awatuula omukisa we watuula lubaale naye talabika oli kyava agamba saaba nayenayisaaba ebintu byonna tubikoze obadde wakitiibwa obadde womusajja wamaanyi ebintu byonna byonna ebintu obikoze naye saaba kiki naga nange nina ekyendaba bwentula ku kisenge nina ekingoba munange sente nebwezikwata ziyita bisimuka ebyange biganye nebwekwata omukazi tandaba wadde nga ndimusajja mulungi yasula lubaale namubuuza amagezi lubaale namubuuza amagezi negamubuuza omukisa kubanga alina amagezi yasobola okumanya wali omukisa yeikatudde wali tugende maaso oba bikalubyemu olwaleero kyekyo tugende maaso basiba ne banyabo omukisa mukulu oli kyava kugamba nti nedda gwe tolabangako mukazi ayawukanye na musajja omusajja n'agaggawala nga ddala alesewo ennyama alesewo ebyokulya alesewo ekibanja alesewo edduuka n'agenda n'owabooda nabandi naye munange nso nowabooda gyendinina emirembe kisajja kyali kimazeeko emirembe banaye nankubulira nanze kikino ekisajja kimazeeko akabina sikyali muntu kasitenze muno okulaba olina yaga nti kiganye bwetusulangako mu nnyumba ng'ennyumba eyo yakalina ng'eri ennyumba eyo olimu nnungi tokolangako mu ofiisi nga ofiisi eyo nnungi toberangako mu ddiini ng'eddiini eyo giraba nnungi era bw'oyimira ne pasitawo oba ne seekawo ng'olaba wamalayo naye nga buli wadde ewaka ekintu kikusitula mu kiro toyina ddembe tikiberangawo tobeerangawo n'omulimu naye nga gw'owulira omulimu ogwo buli w'ogulinnyako toyina biki mirembe kubanga waliwo ekintu kiri kinnanyini magezi kinnanyini mukisa ekituula mu bwongo ekigamba nti saaba noonya ekyo kyekyatuyita ekyo kyekyakolaki ekikugamba nti kiwanikwa noonya lubaala alabibwa omuntu ng'alina amagezi bw'amala okulabibwa omuntu alina amagezi n'atandika omutambuliramu lubaale n'alabibwa omuntu alina omukisa kati afaanana jjumba nga musawo wakinansi nga jjumba nga musamiza alina emizimu alina abalongo alina amayembe naye ng'amagezi yagafuna wabula amagezi tegajja na mukisa beebo abasamiza abakubya empale biraka
beba abasamiza abattira abantu mu masabo, beba abasamiza abakwata abakazi, beba abasamiza abatalina Katonda kubanga baafuna amagezi agasamira naye amagezi gaabwe gaabulamu omukisa kati awammansi buli kyakola alina kuwalapa banne kubanga Lubaale yamukwata nga koolwo alina amagezi ne yeerabira mwoyo w'omukisa Lubaale n'amusiwalirako abo bangi. Kati muleme kutugeraageranya bassebo ne banyabo titwenkana. Njagala tuddeyo tunoonye omukisa, njagala tuddeyo tunoonye amagezi. Kyetuva tufukamira wano ne tusaba amagezi okumanya n'okutegeera n'olyoka otegeera enkomerero y'omwana w'omuntu. Bantu ba Katonda bweza omukisa omuliro ne gukwokera ku nsi ate omukisa n'ogufunira ku nsi. Bisoboka atunda entu agaggawala, atunda omusenyu agaggawala, avuga tipa agaggawala, owa booda agaggawala. Eyafumbira omusajja nga muli baavu mumala ne mugaggawala singa munoonya amagezi ate ne mufuna omukisa. Amagezi bw'otaba tolifala nnyo amagezi gajja n'omukisa. Gamba bulungi amagezi gajja n'omukisa. Muganji kati tunoonye amagezi tufune omukisa. Kubanga omukisa gufunibwa yeetegese. Weewaawo tugende maaso. Bassebo ne bannyabo olunaku olwaleero ebintu bingi ebikola naye nga tibirabika nga wootudde wano. Bw'onoyagala okulaba ejjembe n'amaaso go pulizi oyinza obutaliraba okujjako ng'olina okukkiriza. Bw'onoyagala okulaba omusamba n'amaaso go oyinza obutabulaba okujjako ng'olina okukkiriza. Ate okukkiriza kutambula n'amagezi, ate amagezi gatambula n'omukisa. Bantu ba Katonda bweza kati abo bonsanga ku tikitoko Lubaale taliyo, emisimu tijiriyo, tegera talina magezi era talina mukisa. Bwogera omutunuulira abeera stupid creature. Bantu ba Katonda bweza kakati omuntu yekka yoyo asobola okukkiriza n'agamba njagala bawe ekyokulabirako ekisembayo olw'embeera y'obudde kuba njagala kupima budde obusungu bubaluma ne munyiiga because of hungry oba enjala. Si waawo kakati jjajja oli kyabadde ayogera kitandika okusinza ssaawa 6 ne tunyuka mu ssaawa z'ekyemisana abantu nga tebaali nakyanja kubanga tebalina mukisa. Bantu ba Katonda bweza abantu bajja okusinza nga batambuzizza na bigere kubanga zo okunoonya amagezi okumanya n'okutegeera ate afuna omukisa. Kyova olaba ntandikidde ku point. Era ngenda kuyigiriza ebintu bitono nnyo njagala kubuuza olwaleero oli muntu si bwe kiri naye obulamu oyinza obulamu osobola okulaba obulamu mu mubiri gwonna gwe watudde obulamu osobola okulabawo wabula balaba bwe boda ekola ki ne baga nti jjumba muki naye bw'obuuza obulamu buliwa tasobola kulaba nga bw'atasobola kulaba magezi mu buki. Kakati ate n'omusabo tulinayo kabakaani kakati wabeera obulamu ye wali Lubaale buuza bulungi okitegedde wabeera obulamu ye wali ki. Kakati omuntu yenna bwe bagenteyo kabaka bulamu kitegeeza nti kabaka bulamu yoyo akuddiza obulamu olyoka obeere ne Lubaale. Kyova oddolyago olyayinza akayima nti tugende mu nju kubanga we wasengekerwa obuki omuntu tugende muki mu nju tusinze kwani Lubaale abeera wa mu nju. Kyova buli akwata ekibbo akiteeka mu kitanda munda akikweka kubanga akweka wali amaanyi ge. Buli akwata ensawo agiteeka mu nsonda osanga agisibyeko ne kufulu. Buli akwata emiti gye agiziika mu ttaka n'asimba mu mulyango. Buli akwata eddagala lyawanika eri bwe kaba kamukisa mu mizigo akeesiga n'omwana
bo wali omulamu bakwekawo. Tugere maaso owali omulamu bakola ki? Bakwekawo. Era amalala kutunula eno ludda naludda gyogenda asimba eddagala atunula eno ludda nerudda alabe nga tiwali amulaba aliteke ku nsonda. Omuntu ne bwaba aganga makage akwekawo kubanga fikison ddagala sajja kujja nga yakalisimba wali kuulewo. Otegedde kati akwekawo n'asima n'alinnyawo n'aleka n'obutaka obukamu n'asiigawo toziikula wali maanyi ge. Siyawa kakati owali amaanyi bakola ki? Bakwekawo. Kyova olabanga abantu tubabuzaabuza n'ayimirira ku social media n'agamba naye Jumba ono kati alaga ki? Tulaba emiti, tulaba enku, tulaba amayembe, tulaba amasabo, naye abaddewo ebbanga lyonna nga tetulaga bintu ebyo kati alaga ki? Njagala kubannyonnyola olwaleero owali amaanyi ndifa sirazeewo. Ndifa sikozeki nkulaga byenjagala kubanga owali amaanyi bakwekawo. Wabula tubadde tutegeeza abantu nti bye bakweka ebibbo, emiti gye bakweka, amamotoka ge bakweka, abaana be bakweka, emmere gye balya gye bakweka, amasabo ge bakweka, tubadde tubabuuza nti awo si weewali amaanyi. Awo si weewali ki? Kakati tubasaba munoonye awali ki? Amaanyi. Kyova olaba nti abantu bonna bwe babadde balowooza nti weewali amaanyi wonna ntaddewo ku social media. Kati kikwatako okumbuuza naye amaanyi amatuufu galiwa? Awo siragaawo. Tugende maaso amagezi gazze. Kubanga abantu kye babadde nga balimba abantu babalimbira mu bibbo, babalimbira mu nsawo, babalimbira mu mbuzi, babalimbira mu kusalira mu kusamira, babalimbira mu mayembe agali mu kibbo. Tiweewali amaanyi tigaliwo. Amaanyi gali ku ggwe, amaanyi gali mu bwongo wali owatuula amagezi. Olwaleero babafuze sipiidi bantu ndaweza naye ekirungi nti tulina kamera byotasobodde kumanya ojja kubisanga mu bitabo nga bebaganja ekitabo muzaawula naye ne bwokisoma nga toliiko interprinter oba muvunuzi nga toliiko asobola kukikunnyonnyolera tosobola kitegeera kubanga kyawandiikibwa maanyi, kyawandiikibwa magezi, kyawandiikibwa mukisa. Kitegeeza olina okutambula ogende ewali kabona akutwale mu nsiisira akukoleko emikolo amaanyi n'amagezi agamikitabo muzaawula gajje. Kati njagala kutegeezamu kyovala nti ekitabo muzaawula ekyo lwakiwandiika ne tukireka. Ekitabo muzaawula ekyo lwakiwandiika ne tutundako volyomu gye twatunda sitwaddamu kutunda. Kakati abapapa ne bawuka ne bakuba ebitabo ne bateekako obubonero ne bakola byonna ngo bagende babiguza abantu. 0.0 kubanga wali amaanyi temumanyiiwo. Bantu bakatonda bweza ate mwembabulira bannayuganda Katonda tasobola kusindika abakulembeze babiri. Ekyasa kino ekyenzikiriza y'obuwangwa n'ennono mu mulembe obutizikyusa nsoko atandika 62 nze nzekka eyazaalibwa nga ndiko obulamu okusomesa abaddugavu okuva mu Uganda obatuusa mu nsi endala. Gwe buli gwolaba nga ayimiridde mayindi yatekwa kuyimirira mabega wange okubako kyayinza okukola naye basobola okukola ebyobusiru byonna era bakyabikola mukyabiraba. Eva bagenda kukola ebyobusiru babimaleyo kubanga bajjajja tusamira buyinza, tusamira kitiibwa. Omuyimbi bw'akwata microphone amaanyi gamubeera mu microphone eyo era gyasinzirako okuvunanya ebisaawo ebyo byonna byolaba amaanyi gamubeera mu ki mu microphone eyo. Era kyova olaba ti
omuyimbi olukwata omuzindalo amuga tubadde tutudde naye nga tunyumya naye kakuta omuzindalo tobaliko omusambwa ye abeerako bamweyana amaanyi gabeera muzindalo gogokozeki era gwe bwe oyagala okumugjako amaanyi ago mugjeeko muki muzindalo muntegedde bulungi kakati saaba kabona ng'oyagala okumuggyako n'okufuga ky'oyagala ng'oyagala okulembera abantu so kunzite ojja kufuna ky'oyagala otegedde bulungi naye waliwo omwana yabadde mu tiktok naye abasamize tulaba abasamize mwenye muli mu dduyiro kiki ekigenda mu maaso mwagala kudduka miggwanga mwakalabyako abasamize bakola dduyiro ye bassebo ne bannyabo omuzeyi kakumiriza alina emyaka 89 lwatambula bwaba alinya amadaala awo tomugoberera kubanga music dduyiro ddagala awange akuze muki mulamu kubanga ayinza okuyimbira ku stage essaawa 8 ayimbiridde bwazina otegedde tasobola kuwangalanga mpo agera nowetamamu newesinga nobeeraawo nolya emmere nyama nogyepakira munda nga tokugenda emanju tosobola ati ebyenda byezinga nebikwatako amasavu muntegedde bulungi kakati lwaki bawangaala kuba balamu bakola physicals tasobola kugejja bya kisiru muntegedde bulungi physicals ddagala Ssaabasajja Kabaka singa olumbe lwamukwatako nga takola dduyiro singa ali magombe okukola dduyiro okutambuza ebigere okugenda mu jimu okulinnya ensozi music okuyimba nozina ddagala kati gwatubuuza nti abasamize nga munyiikiridde dduyiro ffenna nga bwe tulinyiikiridde tuli mu 15 years myaka 5 kitegeeza emyaka 5 oba otandise okukula nga tolaba emiti gino emito gigenda kufuna ebizibu nga toliiwo olina okuddayo kumetendinga obulamu okutegeera kyolya okutegeera bwotambula okutegeera kyokola okutegeera omukazi gwolina okuba naye okutegeera obulamu omuntu atandika okurespektinga obulamu ku 45 years mutegedde bulungi kati twatubuuza lwaki tukola dduyiro tuli mu kusevinga bulamu tusobole okununula bannayuganda n'abaddugavu batuusa gye bakola ki si mwanukudde oyo ninaye omuntu gwendabye enkya ya leero mulabye ng'ataddeyo vidiyo sagala mwogerako naye abadde ayogera ku muyimbi gwe bayita Masekkulu ng'ayogera ku mwana omuwala eyazannya omuzimu gwa Nankya oba gwe bayimba naye omuzimu njagala kubawa bwino mumutegeere Masekkulu azaatibwa mu kirowooza azaalibwa omwami ayitibwa Kakooza ku kyalo kuno kwe tukola ki kwe tuli kwazaalibwa emmanga akoleerwe era we wali amalaalo ga kitaawe jjajjaawe Kisansala ayogerwako eyafa tazadde yaziikibwa eyo Kyamira Ntengeru oba okyamira wano ku Kidde Katosi ng'ogendako ku biiki ya Mama Mbabazi kakati eyo jjajjaawe abazaala bajjajjaawe eyo gye baabaziika abacwezi abo njagala kutegeeza omwana omuwala eyazannya omuzimu gwa Nankya ayita Masekkulu kojja mwana wa ssengaawe waali mulamu waali mulamu maaso okuyimirira mu bantu n'agamba nti Nankya yafa kuba yamukozesanga muwala muto mwana wa kisengaawe si muyimbi abantu bamubuuza omuzimu n'alinnya n'agenda mu Amerika naye kati yakoma wali n'edduuka awe essenta era yanguza engoye eyazannya omuzimu abantu mugenda kuswala basebo ne banyama abantu mugenda kuswala nga munoonya content nga mwogera ebintu ebyekiralu omuwala ayogerwako muze nazannya omuzimu ogwo si yeye oli eyagukola waali mulamu ekyagambisa Masekkulu nti yafa kwe kujja omwana wa ssengaawe mawulire ayawule famire n'ebidongo mukitegedde bulungi kati abakola content ow'ekiralu ate nga bantu b'amaanyi mubeeremu amagezi
era kulomukaaga olujja eyakola omuzimu gwa nanja muddeeyo mwetegereza vidiyo kulomukaaga olujja tugenda kusinza naye ndowooza ekyo nakyo maze okukyanukula muleke kukola bintu bitaliiyo bwe baba boogera kakumirizi boogera kakumirizi atuddewo si muzimu muleke kwogera bintu binaabattira ndowooza toyogera ku muntu nga tomumanyi nkalabe bwekebasagula omanyize nebyanayimba ebyo ebyanviirako ebizibu kyokka tikamanyi lwebakwata fooli notunulira embada bizikutabula kyobola bamwetaaga kuloga anti masa ayinza okulwawo okuddamu naye nze kambanukulire gwala olwomukaaga wemerera n'omuzindaawo toyogera nga byotamanyi noyimira noyogera byotamanyi omanyize bwe nakola omuzimu nanti munange nako sina byenagufunamu togendangako mu vidiyo ya mase tosemberangako waali tomumanyi omwana omuwala yazanya omuzimu azanibwa ku kyalo kuno edduuka lye liri wali seeta takufaanananganako kubanga ate gwofaananira ddala omuzimu basebo ne banyabo njagala mbawulefe abantu abalina amannya tuyina ennaku y'abantu abagala otufunirako content bantu bakatonda bweza abantu byebatwogerako siri ebyo tibatumanyi gwe bwobeereyo embalala muzeyi gyobeera kageti bwobeereyo eryantonde gyobeera bwobeera lukunjiri gyobeera bwobeera busoka gwe omwana omuwala gyobeera bwobeera kampala wali wooli ne bagga nti sawa kabona jumba lwo aligaweza tatuukigako atambula n'amajini 7 alina n'amayembe gw'omumatizo ow'omusinzi owano tuli omusajja tusiba tukwatane ku byambalo tumugonga amajini goyogera kugalibwa oli omwana alina bumeezi bwa mwoyo nakukkiriza naye talina kyanjawulo kufe kubanga n'emmere tugirya naye omuntu omuwulira kituufu njagala bawulira basebo ne banyamu njagala bategeeza abantu abeekongera ku mannya g'abantu mujja kufa bubi bantu akatonda bweza naye ekyo ekikubya masa si kinene kubanga bamulabye ku bwamwoyo ng'asemberedde amayembe bamulabye ng'asemberedde emizimu bamulabye ng'asemberedde emisambwa ng'asemberedde owali mwoyo w'amagezi kati ate tebajja bamulaba n'essaawa kabona gwe bataagala mbanukudde kubanga timulumba mase mulumba nze please be specific tijumba gwenoonya mase muleke kubanga ekyo mbadde ekibalekeddeyo nze wendi firimu ya Swaziniga bamutwalako omwana we mumumanyi bulungi bagiyita dakomani mugimanyi bulungi bamusanga yasenku ne bamukwatako omwana we ne bamutwala bwe bamukwatako omwana we nga bamusindise ku mission ogenda okutta pulezidenti sibe kiri n'agenda ne bamulinyisa ennyonyi n'akwata bulungi ennyonyi eyo n'atambula bwe yatuuka mu kkubo n'alowooza omwana we gyakoze ki gyamulese n'akwata ono yamukuba lukokola bwe yamukuba olukokola n'amubikkako n'agenda n'ayuza eri ewali embwa mu migugu n'ayitamu essaawa ng'ebala etya anticlockwise mukimanyi firimu kakati bwe yagenda n'akyuka yali amusiibula n'amugaa nti bye Bernard tujja kusinkana n'amugaa nti